bannanga abakazi muline ettima abakazi muline ettima Katonda yatonda ekitonde ekikazi nga kirina omukwano mungi naye kirina ettima bannange laba omwana w'omusajja gwe base laba omwana ya laula maswali laba omwana w'omusajja gwe base ono omwami bamuyita Brian Barber era nga asala baserebu abasinga enviiri bafefe busi bani bonna buli serebu gola abasinga batera okusala bukatsi asala baserebu abasinga enviiri era alina ne charity esala abantu ku street enviiri abadde ne mutabani we nga naye akola omulimu gwe gumu naye asala nviiri era nga naye asala ba celebrities bonna kale katubayite ba celebrity barbers oba benyiziza biki ne mukazi we oba byabadde biki oba bamukwatidde mu bwenzi oba yamumye ssente oba byabadde biki omukazi yanyize n'afumita omwana w'omusajja ebiso omukazi kyamususeko nga tasobola kumutwala mu ddwaliro essaawa ezo kuba omutwala mu ddwaliro baba bagenda kugamba osooke ku poliisi ate nga talina byakuwoza yakakkanye naye yesse ne baleka ekyana kito kyamye Bannange kitalo nnyo ekya Kapene ento Arnold Baba ne girlfriend we n'emikwano kano kalowooza eri ffenna buli lw'obeera mu relationship n'ekulaga red flags n'ekulaga nti temuteekeddwa kubeera mwembi nga yakusika muguwa mukwano gireke n'ekirala tukendeze okusalirawo mu busungu essaawa eno Kape ebadde nto bakazaala bebi waabwe atuula butuuzi kati essaawa eno omwana ono asigadde enfunzi olw'okusalawo kw'abazadde be omuntu bw'olabanga akumenya bumenyi mwesonyiwe tomanya bw'onaamuta n'ogende eno ogenda funayo omubeezi owejjuse n'okwejjusa ebbanga lye wamala ng'osikambulamu eri relationship obadde ndaba abakyala bamu nga bagamba nze nange nkutta abasajja mukendeza obwenzi tokola bwoti n'enkuleka bw'omutta n'ofunamu ki okuggyako engalo z'okujjula mu nsaayi oba mwembi okufa mu bintu ebitategeerekeka bane n'ekirala nga tonnaba kugenda mu relationship sooka weebuuze noono gw'ogenda naye mu relationship mwembi muli ready to settle oyinza okuba nga gw'oli ready to settle naye ng'ate oli tannaba kubeera ready ng'akyalaba abantu bangi akyalaba abakazi bangi akyalaba abasajja bangi akyayenda kuno ne kuli kitegeeza temugenda kusetolinga temugenda kuba na mirembe paka nga mwembi musazeewo okubeera ready to settle tulabe obubonero obwo nga tetunaba kuyingira relationships okwewala ebintu nga bino anyway may their souls rest in peace n'ebikolwa bye birungi so Brian Barber abadde alina omutabani ogwewandise ku baana b'abakulu omu yafudde mu ntiisa mu ngeri embi ennyo mu ngeri etiisiza ddala. So, you know, this is how Arnold has left us. Oba yene nsonga lwaki Arnold esaawa zino mufu oba maiti. So guys, kintu kyaddeebwa kiti Arnold yabadde ava ku ambias olunaku lw'ejjo nga we mumanyi ebyaffe by'abavubuka tukyakalamu ne tukuba amabaala musajja wattu n'ayingira amaka ge kuba abadde alina omukyala nga balina n'omwana naye nga ndoza mukyala we yali atera omuwoninga bino ebintu bye mumanyi nti lekerawo obwenzi biki nga mwe mumanyi ebibeera mu bafumbo naddala nti omuwala oluusi abadde akeberanga mu ssimu ye ng'alina byanoonyamu nga we mumanyi abakazi abamu. So Arnold bambi akomawo waka omugenzi nga yebaka kumbe omukyala yaguze edda obwambe nga yabumulindisiza era kitegereke kuba nti ennyumba eno badde bagisulamu abantu bana omuto Arnold ne mukyala we n'omuvubuka gwakola naye ku saluuni. Omukyala yagambye omuvubuka ave mu nnyumba agenda aggulewo saluuni ku makya kumbe amugobawo ng'alina mission gy'agenda okukola. Era omukyala ono Arnold yabadde yakayingira ennyumba leero ku ssaawa 10 ez'okumakya omuwala ono n'akwata obwamba obwo n'afumita omuvubuka paka omusaayi we gwatandise omuyita omusajja wattu ne yeerwanako baneiba ne bawulira olutalo bagenza otuuka okuggulawo nga Arnold avaamu omusaayi mungi bambi abavubuka bakyalibe ne bamukwata ne bamutwala ekibuli emulago omutekatekako ebintu ebisinga nga yagenze dda omusaayi kuba omuwala yamusaze muno n'amusala eno wansi kuba nze mbaddeyo ku mochari mulago fa abajjeyo omulambo ne Brian Barber taata we. So obulamu bwe batyo bwakomyawo kati abantu ababadde batutte omulambo abantu abatutte Arnold mu ddwaliro bakomyewo okulaba omukazi nga n'omuwala yesse omuwala yesaze mbulago n'ava mu bulamu bw'ensi eno
naye nga bintu ndooza bibadde mubi omuwala abadde ayagala nnyo ndooza bbaawe nga tamusuubiriza okuba nti alinayo abawala abalala nga mubanyi abakazi abamu balina obujja bungi n'obusungu bungi era nga yeeraalika dda nti nja kutta paka omuwala we yasse Arnold Barber n'omwana naye n'akola ki ne yeesala obulago n'afa. So banaye buli muntu yenna obeera ne mukyalawo webaka naye naye obadde okimanyi nti omukyalo yasookera ku makya n'akufumita obwambe oba n'omusajja kennyini naye asobola okukikola. Tugenda kitwalira ku bakazi bokka n'abasajja mulimu abasajja betumanyi nga mu basse bakyala baabwe. Naye nze mbadde mbagamba ndi proud Ugandan ate era nze content gwe mundaba gwe nkola wa kwagalana. So banaye wowe owulira nga omuntu nti temusobodde kweyagala ne mu tambula ogende funa omuntu omulala relationship giveemu kubanga ebiseera ebisinga tulwa nnyo n'abantu betwagala nga ate tetubaagala. Olina omulimba nti mwagala biki ebiseera ebimu enwana ezo zivaamu. Arnold ne mukyala we bonna bafudde baleseewo omwana omuto bagenda munyumizanga batya nti bazadde bo bonna baafa ku lunaku lwe lumu mu kiseera kyekimu. Okitegeera bonna babadde bavubuka bato. Arnold myaka 24 omuwala 23 very young and very handsome guy. Afiiridde ebintu ebyekisiru mulaavu ey'ekisirusiru ebintu ebyo ebitagasa. So banange abagenda okuziika musobola noonya Brian Barber tugenda muziika lunaku lwanca naye nga nze mbeereddewo Brian Barber because he's a real guy musajja wa kisa tera y'omu ku bantu abagambye nti vayo abantu babuulire ebyatuukawo oba ebituse bambi ku mutabani w'omugenzi Arnold. May your soul rest in peace my brother. Nze nasemba mulaba ku climax nenyumya sanyumya naye bulijjo mulaba nga mabaala olumu embantamudde era siri nnyo omuntu w'amabaala naye olwemba nfulumyemu ko mbadde mulaba ku climax nga obimanyi era afaanana nnyo butaata we bambi. So guys simanyi kye tulina okukola byonna kusabira mwoyo gwe gutuke mirembe n'omukyalo oyo yakoze ogwo omusango nti tetusaaka timusalira musango kuba naye yesse mufu. Ne banaye mwegendereze ebintu ebimu naddala ebintu by'omukwano bino. Olaba nga omuntu tomwagala mugamba amazima otambula omuviire temwebeeramu nnyo. Nze era bw'oba tonjagala sikulwamu nnyo era nga nkola kinga nkuleka nga ngenda. Abantu tuli bangi mu nsi eno so ofunayo omuntu omulala akwagala. So omwoyo gwa Arnold gwe omulemerembe for God and my country.